Elisiti eno ey'abembi benkuleeteire, bembi ba waka Basoga. Aye abembi bano tulina okubagha ekitiibwa inho, tulina okubagha respect. Bano abembi ni kubamu abasinze okutunda olusoga era ni kubamu aba penetratinga nga bemba lusoga bakuba amawanga gonagona. Namba ndala ndi kuja kutiramu omwembi gwebeeta Land Soldier. Oyo ge muba muli eyo nga mukamwepimapimamu baba nga oidi nga okaali kukuba lwemba lubuuka nairo kwingira ghaire kituga mbiiko kitugumu saidi biki biki ebyo baba yiiya music era buli woba nga osaba oba nga osaala oli ku musaalo saba ino Mungu akuweeyo olwemba lube nga lwingira lubita nairo. Omwembi namba ibiri nani other than Lawyer Simba ow'omugogolo nti bano abembi ababiri bagezezaaku bakubye Lusoga lwengira amawanga agandi nkani lwagezaako okwingira region edindi nga wona akuba oti lwejabaire embalala yasindika olulimi lwe lwengira eno paka mu Busoga lwengira lwakuba Abaganda lwabaleka bati lwengira lwakuba Abasamya lwakuba Abanole nga baluwuliriza oli kategeera. So we have to appreciate talents dhino ed'ebusoga nti ligeziizaaku okukuba ekyewe nga, nga demba ku culture yaibwe mu bughangwa bwaibwe obw'olusoga mu lulimi lwaibwe olusoga lwengira lwa penetratinga lwakuba regions ed'endawulo n'ensi edindi. Ti kyangu munanze ntyama awo nawulirisa abaana nga bali kwepima, hey, olandisoja musobola ngongongongongo lo yasimba oyo omusobola olukwemba luganda lukulemye okukuba okubisa nairo okwingira waire mbiiko. Bro, sister, oba bulamu. Remember, we are sponsored by Dynasty Beauty Saloon. Oyenda kaviri kanirire, oyenda bakukole facial, oyenda scrub, male face mask, male biki, male iwe oli mukazi oyenda kusiba nviiri, oli kujja ku bugole, wedding, male party introduction, biki, birthday. Dynasty Beauty Saloon gye bakukole ka makeup woba oli mugole, gye bakukole facial. Idukirawo baterewo ni massage room, bakolawo ni massage, gye bakukole buli kimu kyoyenda, akaviiri bakusalako omulembe. Dynasty Beauty Saloon. So mbe ndi kubakobera nti abembi abo tubagaine ekitiibwa kuba bagezezaaku okukuba buli kimu. Tuyiye endongo, tuyiye music, tuvemu ebyo bya propaganda, okwogera obuki obwogero kikolwa n'ekikola ng'okaali kukuba lwemba lubuuka neiro. Baba, you should respect Royal Simba and Land Soldier kuba bayimba eno embala mu Lusoga dengira region zedindi n'ensi edindi nkani nti bayimba kubuna mawanga nti babirangako abatambuza kanaginagi oba okaali awo otingira oba okaali awo oti binkole oba okaali awo oti madamu oyo akali ni sound mungi. So mutamwepima mwino negamala emyaka 2 nga akali kulekula ngene embaali sibye tali kudirekula kuba mwirungire eriyo enemba kamaala but sound gwakalina mubitirivu. So respect him. Baba kyabazinga funvuga ebyamba n'ebyamba obukedegge bufwe.